abamu kubatongoza kampeni ya sesiri ya ugwala atimu ayagale chifocho mbako mchalo we dokolongo na mamu aniliza musanyo ya agwata kunsalo ya lila na dokolo. Kampeni ya zitongoleza mchibuka chibata onasibia abantu okwekuma ekirwadde cha COVID-19. It's very very difficult for us to have only 70, but we have decided that we'll keep social distance, and also we have pleaded with them to keep their mask on. Abasibira okumuwa kalulunga besigama ku bintu bya zaakola okuva mu mwaka gwa 1996 bye yingira ebyobufuzi. Whether it comes to the building of the mosque or the building of churches, working with the community to create saving and loan schemes in the rural areas. Yeshatis Mshirule ayagala ekifo kya Magula North naye atongozza kampeni ze n'asuubiza okukolera abantu ensine gulu. Twatugaza okukola ha nguuto zaitu. Twatugaza ebina by'abakyala okugira okutwakwatiraho. Twatugaza amasanyarazi. Azitongoleza kucharo nyakasunzu mugombo y'emijwala mu district ya Sembabule. Shatisa sabia balonzi wa mwesige wa mkwasi Magula North abatuseke nkulakulana kano kongera hati abantu ba nyakasunzu kubashaba kutwaro mparabenti wachinyo nibana kibina kya NUP abesimbyo ku bife by'enjawulo batongoza kampeni zaabwe mu district ya Bukomansimbi n'okugulawo ofiisi z'ekibiina. Bakulembeddwa mu Veronica Nanyonda ayagala ekifo ky'omubaka omukyala Geoffrey Kayemba Solo ayagala ekya Bukomansimbi South ne Dr. Christine Ndiwalana ayagala ekya Bukomansimbi North. Mutuwadde amaanyi, ekyo kiraga nti ddala enkyukakyuka mukola ki? Akaluluko ka muwendo nnyo, totunda kaluluko. Tetwazirwa nsobi nze teri yantumye, naku eyali ewaffe ye yankako okujja okuweereza abantu baffe. Tuzze olw'embeera eyo okununula Obuganda, okununula obuntu bulamu, ate madamu yakola bulungi nnyo. Obutajikwata kati bukyera bila. Wakamba constitution. Kampeni bazitongoleza ku byalo okuli Kinobero n'ekisojo nga bwerekeddwako abayimbi okuli Kazibwe Kapo ne Chris Evans. Bana kibina kya NRM abegatta mu kibina kya NRM fenna tukole inshin Uganda baguddewo ofiisi ezigenda okunoonyeza Museveni akalulu mu disitulikiti ya Wakiso ku mukolo ogubadde ku Jokas Hotel bweyogerere. Omuyima w'ekibiina kino Hajjat Zulaika Yusufu aweze nti bakunoonyeza Museveni ne bannakibiina akalulu olw'emirembe gye yaleeta. Tetugenda kuleka abantu be NRM mu buli kitundu kya Uganda nga bakyebase, tunagenda okutuuka okulonda akalulu ka muzeeyi nga NRM tujjuza okusiza buli ango.